week eno naye njagala okujjukiza olunaku lwakutaano Friday overnight P5 overnight egenda kubanga egendera ddala maaso saawa zijja kuba 12 emiryango gy'ekkanisa gijja kuba migule. So mumbeera eyo omusumba Jackson wamu ne Eve Senyonga bw'ogatta obuweereza ba Christian Life Church bakwaniriza mu lukuŋŋaana luno olw'okusaba mu kiro eky'olunaku olwaleero gy'oyinza okuyita Friday P5 overnight olunaku olwaleero. So nga ne lunch hour special ekyagendera ddala mu maaso ssaawa 6 paka ssaawa 8 bw'omala okufuna emmere ey'omwoyo ate ng'ofuna n'amagezi bizinesi yo gitambuza otya ogimirizaawo otya ssente zo ozikuuba ozimultiplyinza otya ndowooza ozigabizaamu otya okubanga zeeyongera obungi ate ozikuumya otya oba maintenance ebyo byonna mu lunch hour special ojja kubanga obifuna. Naye eyo nkuyitiddeyoko obuyitizi bingi nnyo ebigenze maaso mu wiiki eno naye nga ebintu bibiri ebisinze okwogerwako akedemo kabasawo kano kakyayogerwako ate kakyagendera ddala maaso. Of course kyekisinze okwata mu babiro wano mu ggwanga Uganda so nga ebweru w'eggwanga Uganda gavumenti ya Dr. Robert Mugabe eyo gyoyinza okugamba nti omusajja ono yakwatiddwa ku nkoona oba yawambiddwa si mu ngeri embi naye mu bulungi oba oliawo kuba singa bwabadde bubi wandibadde ndowooza owulira obusambatuko bungi nnyo okusingako bwabadde mu ggwanga lino erya Zimbabwe. Naye tugenda kutandika ne akedimo kabasawo kakutte nnyo omubabiro wiiki eno somogere mu kibi tujja kuba tutambula naye ejjukiro naye mu tunuulizi wa nsonga ez'enjawulo tube nga wiiki tugikuba olukomutwe oba oliawo. Kutandikira ddala lunaku lwali lwa bbalaza abasawo bano batandika wiiki ey'okubiri okubanga beediimye bateeka wansi ebikola ne bagamba tetugenda kubanga tudda ku mirimu gyaffe olw'ensonga tulina bye tubanja gavumenti ate tuludde ebbanga nga tuba tuteekamu okusaba kwaffe naye nga oba oliawo tetukolebwako okwediima kano akeediimo kano nno nsonyiweko gye katandikira ebintu byalinga ebyokusaaga nawe olutuukidde olunaku olwaleero nga kayingidde wiiki ey'okubiri abantu bangi bafudde malwaliro ag'enjawulo regional referral hospitals zonna mu ggwanga tere basawo bakola health center 3s 2s ne 4s nazo teriiyo bantu bakola ki bali mu kukola kitegeeza ki bannayuganda bwe bagenda malwaliro tebasangayo naye ng'ate n'abakyasigaddeyo mu malwaliro oba baagamba kusiibulwa bo basigalayo ku lwabwe nga bo. So private clinics private hospitals zokka zibadde zikola naye twebuuza omuntu atasobola ku affordinga private hospital or private clinic akikoza atya ensonga lwaki olabye mortality rates zibadde waggulu nnyo mortality bebakyala okubanga bakola ki bazaala tukirabye mu ddwaliro wano Kawempe tukirabye mu ddwaliro ery'Ekiruddu bwebityo bigenze maaso naye abasawo bano nga bagatira mu kibiina kyabwe kiri ekya Uganda Medical Association ate tulinawo ne trade union endala ebagatta mu wiiki eno yennyini tulabye nga bafunye obukuubagano bakubaganye bano bagamba temuliwo mu mateeka bali tetunamwe temuliwo mu mateeka ebiringa obaoliawo bwe butyo. Ku nsonga eyo yennyini njagala ono Ssemwogerere Mukiibi kwe tuba kwabagattira ayongere okutangaza bannayuganda kuba tumutuukidde enkya ya leero nga abasawo ab'amagye be bali malwaliro omukulembeze w'eggwanga yavuddeyo n'atabukira nnyo abasawo bano beediimye naye omukulu akulira ekibiina kiri ekibagatta ekya Uganda Medical Association Dr. Ebuku akyalemedde ku mulamwa ate avuddeyo nno mwattu omuvubuka ono nze engeri gye namulabyemu nalabye muvubuka muto sayizi z'abamukiibi agende mubyevu n'agamba gavumenti ate temututiisatiisa oba oliawo ebigambo bye yakozesezza naye yakijja ku kiri Minister Dr. Ruth Sarah Acheng eyagambye nti bantu mmwe mulina okuddayo ku mirimu lwampaka ate akkirize olupapula olugoba oba dismissal letter eri mu kkubo. So Ssemwogere Mukiibi ensonga yiiyo ey'abasawo ngezezaako kubanga gibikula awo nyirinyiri wesaba tutandikire gamusa ku balabi ba Top TV tutandike n'ensonga eyo.
bategedde dda nti wendi bategedde dda nti wendi ate wabalamusizza okukwasaganya akadde ndowooza kantandikiraawo ku nsonga ino ekisooka nze nabagamba dda mumanyi bannayuganda bonna bamanyi siteeke yange oba saidi yange oba enzikiriza yange kyemmanyi kimu nti tuli bantu bakulu mpozi ngera bwogambye nti omuvubuka kuba ye atunula kivubuka naye nzijukira bwe nali mu myaka gyatunula era oluusi nakozesanga nnyo omutwe gwange ogugwe si yagukozesa ekisooka nagamba abasawo nabasaba era nzize mbasaba kakubeere ku social media platform zange kawabeere nga nsisinkanya abasawo kuba nyina abasawo abooluganda lwange senga wange Namusi Sofia musawo Egombe muganda wange Namuza Semwogerere musawo musawo bahabusoma basawo ofe twasinga kola sciences nanti nange ndi engineer era tutambulira awo abantu twamala ate ne tugattako bino kale ekisooka mu byonna mu abasawo nze mbasaba buli musawo bw'oba omanyi nti omusajja oyo nayo gurupu yaabo bwewali osoma tebaaliyo bwe bazadde bwe baali bastrugglinga okufuna essente ze kuba bangi twali twagala okufuuka abasawo naye nze ekituufu ekyannemesa zaali ssente naye nga okubisoma obusomi biri bizempapula nabikola nga nsobola okufuuka omusawo naye ekyannemesa zaali ki ssente nga mukadde wange bakadde bange nga basobola ku affordinga zikola ebyo byenakola ki naye nga bw'abanga gwetuula ewuwo osirikirira olowooze nti abasawo bameka abali eyo abaagala okukola omulimu gwenkola mu kifo kyennyini wentudde bameka era nabagamba nabo nti mwe mulowooza mwe mwasoma mwekka abantu bangi nnyo abaasoma ng'afuna omusaala emitwalo 40 nga tekulina benefit ndala yonna kweziri ennyumba basula mu z'abasawo era nasanyukidde President Museveni bagaba mu quarters katuba tebaagala kukola kati bakola muki mu nyumba z'abasawo bazaamuke gavumenti esobola okusaamu abasawo abalala kati nekyewunyisa mu district eri Karamoja bo akedi mutebakati ekikyanewunyisiza nange bo babadde temanyi nakumanya nti abasawo bakoze eki bekalakasa actually waliwo omukyalo yabadde mu wodi maternity ward bamubuuza mwene abasawo wamwe bakola n'abasawo binyagava ffe tumanyi kale ffe katugira tukola bannaffe bagira batuwekalakasiza because a big statement gwe kyoba omanya kimu nti ekisooka wasoma busawo kuwonya abantu b'owonya si beebweru baganda bo mikwano gyo bakitaabo kuba bw'oba ojjanjaba bannayuganda nga bojjanjaba gwe manya nti omuntu oyo engeri gye tuva mu kalandira akamu omuntu oyo omulinako oluganda tosobola kwewala waliwo omusawo gwe mmanyi obulungi sijja kumwogera linnya ayina eddwaliro erimu mwakola yali yeekalakasizza mutowe n'agwa ku akisidenti ku lunaku lwali lwakubiri lwa Mande mutowe n'agwa ku akisidenti ne bamuddusa mu ddwaliro eddala omusawo n'alinnya booda adduke agende mu ddwaliro lirya ataase muganda we neŋŋamba kali tunuulira tamale aziyitangala bw'oba omanyi nti odduka kutaasa oli kati boolese eno manye nabo bantu ate era nabo bakulinako oluganda kyekisookera ddala ekyokubiri nti ebitongole bya gavumenti byayingiramu abantu abatali batuufu saagala kubayita bamafiya kuba ekigambo mafiya bwe ŋŋa nti ebitongole bya gavumenti birimu abamafiya kitegeeza gavumenti yennyini eba mbanjikuumoddemu ebituli kyesaagala naye ngaebitongole birimu abantu abakyamu bannayuganda bannaffe naye nga bakyamu obwongo babutadde nnyo ku byobufuzi obwongo babutadde nnyo mu mbeera ey'okweyagaliza kubanga simanyi ng'abalamuzi basaba ssente bano abawabi ba gavumenti mu kaseera ke kamu ne basaba ssente abasomesa mukadde ke kamu ne basaba ssente
abasawo nammwe era ne musaba ssente lwaki wemulowooza gavumenti enerwaninga etya bwe banaafa ku mmwe kati naffe tusaba enguudo fe abatali basawo tusaba enguudo abali eno mu private sector fe tusaba nguudo fe tusaba enguudo kakati ezo sente meka biliyoni 13 zisobola obaketali okumala bbanga ki okimanyi tezibamala musaala nga babongeza katugaye buli omu bamwongezaako emitwalo 10 abasawo betulina uganda biliyoni 13 tezibamala mwezi gumu eje 10 gye babongeza kati ate okimanyi tegenda kufuuka problem bugenda kufuuka buzibu ogunene nnyo omusawo majority tujja kukola bwe tuti tujja tuula wano tugende nti gavumenti ebamya omusaala bakagenda emyezi 3 naye kati esobola ekutta ezo zesobola okubasasula nezibawa batambule kwezo awulira nze nyina enzikiriza bweti gavumenti teyina media stations lwaki sikwenkolera kyogamba nti ziyinza okunyima omulimu bayinza okunyima omulimu katugambe ku UBC bayinza okunyima omulimu kakati gwe bwolaba nga system oba embeera gavumenti enkola yaayo ensasula yaayo akasente kaayo tokasobola vaayo kola eriryo genda mu ddala erya private gyegali awo bali ku lutinga omuntu omulala webali abaagala okukolera essente ezo webali kati essaawa zino tuve ne mu byokusaaga bino ebyolwali era bano be babateeka mu politics ebyo byabufuzi kati kankubulire kino ebyo byabufuzi nakiraba kudde wano era nekyogera wano nti ebyo byabufuzi kati oyo omulenzi tomulaba gwe bw'omutunuulira ebbuuku gwe tomulaba ne bw'aba ayogera bwogezi tomulaba nti ali mu byabufuzi kati dde wano meeting gye bamiitinga ne minisita yali ati yali Ruth Acheng ali amumyuka Susan something ne prime minister we baba meetinga ne badda mu malala ali mu kwogera nabo bwe bayimba oluyimba lw'eggwanga ali mu kugira nti essaala era nanenya nnyo minister Sam Yomoshi nenga nti concept ye yabadde nnungi kubanga twetaaga essaala buli kintu kyetaagamu Mukama Katonda naye engeri gye yakisabise ne we yakireetedde kaali kadde kakunyoomoola bali abakulu abaali bazze ate nga ne bw'onookola otya be balina okuwa ssente z'oyagala ekyokubiri bwe baba tebanyooma abantu abo nga tebayisa mu gavumenti maaso kakyanga gavumenti eyogera nabo lwaki basigala bawaganyala kwegamba bo bagamba nti be bagenda ozeewa ne batuuka minisita yatuuse n'ekiseera n'akutiisatiisa nze nakulabye ng'okutiisatiisa n'abagamba kakati Dr. Ruth Acheng, Minister w'ebyobulamu, Minister of Health, yagambye mu abasawo batemudda ku mirimu tugenda sazaamu endagaano zammwe n'awa n'obuyinza ba RDCs bagende mu malwaliro basupervising bakebere abasawo abatali bawandiika kakati ebintu ebimu bw'oba onaakulembera bw'oba mu bifo ebyobukulembeze bw'oba mu bifo ebyobukulembeze abantu bangi nnyo abaagaana okubatwala gye bateekeddwa abantu tebaagala kubagamba kye bateekeddwa kumanya baagala nnyo okuwulira kye baagala okuwulira kakati nga katono kankiwunzike kino nti Ruth Acheng nga minisita mwabadde mwagala ayogere nga abasiisiriza akazigo nga baayogera nabo mu kusooka ne bagaana okudda ku mirimu bakyalina bamukubya mpiso nga tebannasibayo n'omu tugenda kuba nga tuwummulamu katono nnyo wabula njagala beebaza mmwe abakyatambula naffe waswa ne Sema good morning webale kubanga kooli waswa ombuzeeko nnyo ne kato mundabire mwebale kubanga kwemuli katotolemu katono nnyo omugava endaba ekintu akitabukidde awulira singa asanga ku musawo oba oliawo yandimugalamiza tova ku Top TV tukomawo
True Family Network. P5 and Christian Life Church family, God bless you so much. You know, I miss you a lot. Every passing day, I pray for you, and I believe that great things are happening. May God bless you so much. I'm looking forward to being with you this Friday and throughout the weekend and on. God is doing great things even here in America. I'm here doing ministry. I've been in Los Angeles. I've been in Miami. I've been in Texas, here in Dallas, and great things have happened. I have spoken in conferences and seminars, and God is doing great things. I'm also leading our ministry here and our office here in Dallas. So great things are happening. Believe, praise, prayer, power, prosperity, and permanent miracles are coming to you even in an incredible way. May God bless you so much. Mbalinze ngenda balaba kulokutano luno Katonda agenda kukola binene byerere. P5ers, believe all is possible in Jesus' name. Amen. Omusumba Jackson ne Eva Senyonga aba Christian Life Church Makere Kavule Bombo Road bakwaniriza mu kusaba okuyita mu kiro kwa kutandika sawa 12 ez'akawungeezi era ng'emiryango gitandika okuggulwawo ku sawa 11 ez'olweggulo. Overnight eno Kasiggu erimu okusumululwa, okuwonyezebwa, ebyamagero, okusiiga amafuta n'okuteekebwako emikono, endwadde, obwavu, ebizibu byonna n'ebyetaaga ebirala. Mukama agenda bikolako mu kiro kino eky'olwokutaano luno. Naawe gwe nabadde mu bannabbi ab'obulimba ebyobulimba bikoye okoye okutulugunyizibwa amaanyi amabi. Overnight ya P5 ey'olwokutaano luno Christian Life Church Makere Kavule Bombo Road kati wa Colping Hotel ne La Grande opposite Fuelex petrol station okuliraana Umeme kanisa bwaguuga era ng'eri mu langi njeru. Jangu osumululwe. Buli muzadde yandyagadde okwera omwana we mu ssomero ery'omutindo omulungi. Leeta omwana wo mu Lifedan Boarding Primary School ne mu Secondary Code High School A&A Level Seta Bajjo gayina basomesa abatendeke ate ne library ejjudde ebitabo abaana bye basoma. Science and Computer Laboratories gayina n'abasawo batendeke gadde ne boarding ng'akakasibwa minisitule y'ebyenjigiriza. Abaana basula bulungi ate nga balya bulungi. Ebyokwerinda gulugulu kilomita 1.5 okuva ku luguudo lw'Ejjinja awo mu Kigunga Trading Center. Seta Bajjo essimu noti 777 emu 72 4 noti 2 oba noti 759 emu 23 mukage mu 5. Okwewandiisa kugenda mu maaso. Buli mwana yandisomeddeko mu masomero gano. Embaga yaffe eyawamu eya Mass Wedding eyasoose okutegekebwa ku Christian Life Church y'ekyasinze okubeera ennene ate okukola ebyafaayo gw'abagole lukaaga lulambirira ku lunaku lumu ne bagatibwa mu vumba obutukuvu olwateddako. Kakati gw'omwami oba omukyala nga muli wamu nga muli eyo temunnagattibwa oba gwe yakalaba mwana munno ng'oyagala okwetwalira obufumbo obutukuvu, ekyamagero kyo kiri kino. Ekkanisa ya Christian Life Church Makerere Kavule n'omusumba Jackson Senyonga bakuleetedde embaga eyawamu ey'omulundi namba 2 ey'okubawo nga 3 Desemba 2017. Teweeraliikirira kintu kyonna anti gawuni eri abakyala ne suuti eri abaami gattako keeki ne receptioni byonna bikoleddwako ekkanisa ya CLC. Weewandise kati mu nkuŋŋaana za P5 mu lunch hour ku reception ya Top Radio ne mu saavisi zonna eza Sunday eza Christian Life Church. okumanya ebisingawo 0704 55 4 22 kanjikuddiremu noti 704 554 noti 22 kanjikuddiremu noti 704 554 noti 22. tukuze obufumbo era weetwalire ekkula ly'obufumbo obutukuvu. Wano ku Favor Beauty Salon wofunira okwewunda okwa buli kika anti tukola enviiri z'abakyala omuli okusiba wigs, pencil, dreadlocks, braids era n'okusiba abagole. Tukola retouch ennungi, treatment n'okustyling enviiri eza buli kika. Favor Beauty Salon tusangibwa ku Majestic Plaza omwaliro ogwokuna edduuka namba 41. Essimu 0782 396 118 oba 0701 396 117. Jangu ku Favor Beauty Salon oshanane.
oyanirizibwa mu Lanchawa Special eya Christian Life Church Makerere Kavule Bombo Road mu kibuga Kampala. Omusumba Jackson Senyonga yennyini agendanga kusabira mmwe mwenna abakozi mu mirimu egy'enjawulo nga mwe mulinaawo omusuubuzi mu biti eby'enjawulo naawe ayagala emirimu gy'okola gibenga gyongera okulaakulana ng'olaba ebibala byagyo okutandikanga ku saa 6 okutuuka ku saa 8 jangu osabirwe jangu oyigirizibwe n'omusumba Jackson Senyonga mu Lanchawa Special ku Christian Life Church Makerere Kavule Bombo Road mu kibuga Kampala. Mandalagira buli kimone tukuna eyumba nabyabo bulimba mubeyo twawabada munajanera kusero simwenye tusisa zengaga samuli janera obujulizi nebuweba zengaga samuli janera obujulizi nebuweba Yesu wasenyonga kola. Television, your family network. Once again, webale bwakyatambula naffe tuwumuddemu katono nnyo wetugendedde mu kumulamu ng'ensonga y'abasawo tukyagiriko nnyo so mugende mu kibi ono kawunzikera oluvannyuma tukwateko katono ku nsonga y'omukulu oli Robert Gabriel Mugabe n'ebifa mu ggwanga lino erya Zimbabwe kubanga liri mu Africa. Semugende mu kibi tandikirawo nnyini gw'okitadde ku basawo nti gavumenti ebakwasizza kisa. Ekisooka gavumenti ngivunaana ki nze nga semwogere Munnayuganda alabye ku bantu abafudde nga bafudde olw'obulagajjavu bw'abasawo. Abasawo abo balina endagaano ze bakolerako. Omuntu yenna bw'amenya endagaano okola ki? Gaba mateeka. Gavumenti tennasiba muntu n'omu. Nga Bannayuganda bafudde. Katono nnyo. Bandagaano zaabwe tezinnaggwako. Ate bali mu balagajjalidde ku mulimu. Bw'oba onegotiatinga ddiiru yonna eddako, olina kunegotiatinga ejja contract yo ng'eweddeko kubanga olredde oyina eno ekola gye wakkiriziganya nayo. Kakati contract gye bakkiriziganya nayo gye bakoleramu bagiviolatinze bagibreachinze. Kati wagibreachinga kitegeeza ki? Bannayuganda bafiiridde mu kiseera bano nga bali mu kulagajjavu. Omuntu alagajjalidde obulamu bw'omuntu n'afa. Simanyi nti ayawukana n'ekifeesi eyakubye omuntu ejjinja ku mutwe n'agwasa. Abasawo majori. Abasawo saawa eno bayingiramu bakifeesi. Akakakundi kabakifeesi ako olaba kawagawa. Gwe bulijjo omanyi bakifeesi nti tebasoma. Kifeesi bakifeesi nze kubuulidde ate ne General Museveni akimanyi pulezidenti w'eggwanga lino akimanyi kubanga Kaweesa bw'afa yagamba General Kayihura nti Tereza awusiyo erimu bakifeesi. Ekigambo kyakozesa kyali kya Luzungu naye kitegeeza bakifeesi. Bakuyingiramu bakuyinflatinga oli bali munda. Essaawa eno mwebali kati kankubuulire ekisooka gavumenti nze njagala nve ku nsonga eyo nga ngamba bwenti nti gavumenti bw'oba ofa ku Bannayuganda singa watulazeeyo dda abasibe waakiri babiri abaviiriddeko waakiri babiri abaviiriddeko Bannayuganda okulagajjalirwa. Ekisooka bali mu nju zaffe alina emmotoka tannagizaayo era batambulira mu mmotoka zaffe mafuta banywa gaffe bali mu nju zaffe mwe basula n'emmere balya ku yaffe ebbanga lyonna tubadde tubalabirira tebannaba kubanga bakola ki nga mubavunaana abantu bafudde Bannayuganda bafudde olw'obulagajjavu. Gavumenti nze nkukubira mulanga ebintu bw'onoobikwasa bw'onooliisa ebijanjaala empiso ebivaamu tebiba birungi kubanga Bannayuganda bajja kwekyawa. Bannayuganda basobola okwekyawa. Omuntu bw'anajja mu ddwaliro nga tasangayo musawo ajja kuvaamu anyiige agende nti endabirwamu zino tulekako zaaki
ng'ate kizibe tubawa ssente kubanga n'olwaleero tewaliwo kiraga nti omusaala gw'abasaba awo omwezi guno bwe gunaggwako oba oguweddemu baatandikira okwekalakasa bwe gwaweddeeko omusaala gwabwe tegwagenzeeyo kubanga gugenda ku akawunti. Ekyokubiri, simanyi mmwe tewaliwo mateeka ffe tulaba nze natunuulidde dde omusango gwe bamenye contract gwe bakolera kuba ffenna tukolera mu contracts naye bw'oba negotiatinga personal terms tonegotiatinga zeeno contract etambula onegotiatinga za contract yeddako kakati bw'eba egaanye okuyingira mu personal terms mu terms zo z'oyagala ng'ogireka tolinewinga mwabasawo lwaki mukaka ekisooka gavumenti tugitwale nti eoperatinga nga maka abo bonna nalabye abaami n'abakyala abalina amaka bedowooza nti balina amaka gavumenti eoperatinga nga maka gitwale nti ewuwo oyina abaana oyina maama oyina taata oyina ssenga oyina mukyalawo buli omu n'akuŋŋaanya ekikye mu tayimu y'emu n'akireeta ng'ate ku pressure ku mpaka apampinga kipampinge akupulesinga ono omukyalo w'enviiri n'enjala akupulesinga omwana owa school fees akupulesinga maama gwewasuubiza okuserekera amabaati gali asatu ennyumba kwetonnyatonya naye akupulesinga gwe bazikuba tulina kusaba ya Uganda naye si mu ngeri eyo engeri y'okupulesinga tawulira atya atawulira yaliza okwogera nabo ku day one day one bajje mulago prime minister Ruto Aceng yajja lwakuna anti yajja lwakuna olwa wiiki eri nga bamaze ennaku 3 bali mu kwekalakaasa ku day one bekalakaasa olunaku olusooka oba ngezaako kujjukira oba yali Monday. In fact that day yenyini very day amyuka minister owa health najja no amyuka mu ministry ya finance ne wavaayo omuntu ne prime minister ne bajja ba meeting abasawo ne babanyonnyola kisajja kikulu na kikyala kikulu abantu bano bokuba balina ebigendererwa byabwe mabega ne bwobo balaba nga boogeza malala sente bazirina mu nsawo balina yabawadde entuumu y'essente. In fact simanyi lwakuba nti gavumenti eno Jeno Museveni alabika naye ayinza okuba yakkiriza nti gavumenti bagitwale kubanga oyo omulenzi enjogera gy'ayogeramu ne banne bwe boogera obalabira ddala nti waliwo yabawadde entuumu yabasuubiza nti temufaayo ne bwemumala emyezi 10 esente zizino weziri bazirina kati kankubulire politics omugenda kitono naye politics omulaba abeerako bafunders gwe tulaba omuntu nti agaanye ssente mu nsi ffenna kye tumanye ekirinomo nti kizibu nnyo omuntu okugaana ssente ezitaliiko nti tabbye tazikoze eki tulaba omuntu ayekalakasa gwali olabye nagamba wano waliwo okwekalakasa kw'abasuubuzi twali tunyumyeyo wansi ne mbaga nti okwo tekusobola kuwangaala wiiki okujjako ne nkugamba nti okwekalakasa okusobola owangaala wiiki kulina okubaako financial ng'abantu bano balina abawa ssente kubanga omusuubuzi buli lwalya ku ssente ye eyo entereke alaba nga afiirwa nnyo wabaawo era okufiirizibwa era kye baakola kwamala ennaku 2 ne kukola kino bano ne bwolaba bakuwangaaza kati era abatalina abateeka mu ssente tebaddayo tebakola ekkulu tebakola emasaka tebaddeeyo tebakola ne wano wennyini ekampala ekiruddu bakola because bakimanyi nti balina okufunaawo ssente naye bano baki nga tujuuzika bano mwe abasawo abalala omusawo yina abo ababakulembera ababaga mwekalakaase bali mu politics balina ababawa ssente abo babawa ssente balina abawa ssente waliwo ayagala okutwala gavumenti eno abawa ssente NRM nze siriwo nze ndiwa Democratic Party naye ndi munnauganda n'akaziika emirambo 3 lwa bulagajjavu mu bbanga erya wiiki gye bamaze lwa bulagajjavu emirambo akasigaddeyo njagala tutunuulire ekiri mu ggwanga lya Zimbabwe omukeeredde olunaku lwaleero ng'omukulu ono Robert Mugabe akyagambye okukkiriza nti yawambiddwa. Ekisooka Mugabe baamulonda baakuba akalulu ne kamulonda kakati Mugabe okuvaayo ate noga nti muwambi nze ekigambo kuwamba
kyemmanyi nti ekigambo kuwamba tekibaamu kuteesa abaamuwambye kyemmanyi kimu ekisooka bannayuganda mutegeere kino nti politics kazannyo akaliko okubala amapeesa galinga ga chess omugezi yakola ki yawangula omuzannyo gwa chess Mugabe tayagalangako omukyalo oli abeere president kuba yamulabanga nakigwanyizi Mugabe nze ku ntegeera yange nalabye Mugabe nga ye yaseetinze mikwano gye bajeno b'amagye yabawadde gahead nti mu kisiiringo n'omukazi yatumalawo dda Mugabe ebyobufuzi bya Zimbabwe ayagala bireka mu mikono mirala so si kubireka mu mikono gya mukyalo kyekyabadde wakati awo teriyo gwe bawamba ne bateesa naye gwe wajja omanyi gwe bawamba ne bamuteesa naye wajja omanyi buli gwe bawambye tebateesa naye kigambo okuwamba kitegeeza kutwala na kifuba oba olemeddewo nze nga nkujjawo n'okubatta babatta Gaddafi mwamulaba yagasifuluma ggwanga ne bamutta si yekka lwakuba naye yali okujja mu bukulembeze yali alina gwe yagulabingawo Mubaraka bwe byajja bamugjawo kifuba tewali kuteesa eyamudira mu bigere gwe baali balonze yali mulonde bano be baga nti be bakonsideringa ennyo okulonda abajjawo omusajja oli omuhezibora omuhamas owa gundi owa brotherhood Muslim brotherhood oli yawangula obukulembeze yaddira Mubaraka mu bigere ng'ava mu interim government bamugjawo bateesa naye era bakwata mukwate ne bagawo buyinza tubututte ne bamukuba mu kkomera kakati gwe wajja omanyi gye bateesa n'omuntu gwe bawambi abawambi ebyo byafaayo ono musajja mugezi Mugabe musajja mugezi ate musajja mukulu amanyi abadde mu byobufuzi n'abimanya n'amanya eggwanga lye waayagala alireke kuba ye yakkiriza tukkirize tugaane naawe obulamu bw'obuwulira nga tebukyasobola kutwala mu maaso bantu kati abaddeko ekizibu ky'omukyalo oli nga yabadde akulembera Zimbabwe okumala emyaka ng'ebiri nga waali apanga abadde apanga layini omwami abadde apanga layini ejjawo mukyalo oli obukulembeze budde emikono emituufu nze nkubulira jeno bamitani Kyanguwe Emerson okuwamba obuyinza babadde mu bukodyo n'omwami ono era ekyo kirinde teriyo gye bateesa gwe wajja omanyi kigambo kuwamba muleme kuvoola ate kigambo kuwamba ekyakasembayo okufuluma ku mutimbagano gulaga nga bali mu kuteesa n'omuduumizi w'amagye ow'okuntikka eyamuwambye convoy okuva South Africa eyingidde eggwanga ali awo atudde mu ntebe yenesi takitegeera bulungi gwe wali olabyeyo kuwamba okwo kuwamba ekigambo kuwamba kitegeeza kutwala na kifuba era bw'owuliranga oli ng'agamba kabeere mukazi bamuwambye ng'omanya kino bakiwambye batuwamba buwambi ng'omanya nti omukulembeze waffe muwambe ne bweba association ng'omanya nti waliwo agasajja agaliwo agatutte obuyinza kifuba ne bw'aba waali mu ntebe naye gye bateesa oyo omwami yennyini kati ali mu harmonizinga bya bukulembeze bya Zimbabwe awudde ebbali awo mulenga omuntu omukulu atuule wali alindirira okufa kwe kuba kwasigaza teri kirala lwakuba nti wano ekizibu kye tulina e Uganda nti bannabyabufuzi balaba ebintu ebyo byonna babiraba baganda bange bonna babiraba baganda bange bonna abali ku opposition waliyo abasajja abagezi gwe tonga nti Latifu Ssebaggala tamanyi kintu ekyo tosakunga nti alanise wanyana ey'ensonga tagimanyi tosakunga nti Mwanga Kivumbi atukiikirire waffe Butambala nti ensonga tagimanyi naye tebasobola gijjayo nti Nsereko Muhammad tagimanyi omubazi w'ebyobufuzi omutunulizi w'ebyobufuzi leka naawe naye lwakuba nti tebasobola gijjayo nga bwe kati nze nga bwe gigamba because sirina interest kiri ekyamugaba okumuwamba kyekikola kyekibakolera nga opposition. Okay, kankwe kubaka government has money. Museveni is going to employ soldiers. You mean he's not going to pay them? Bakubuza. Government ya Museveni ina sente. Abasirikale bano beyalese tagenda basasa. Abasirikale bali ku misaala era tebagambye nti omusirikale bagenda mwongera n'ekikumi n'eki. Abo bamoyo kwa kwanga babatendeka discipline ku mirimu, babatendeka patriotism. Kakati n'olwekyo yensonga lwaki obalaba nti bo bagamba nti mujje munadize ebintu betwawo okukola munadize bigaali bagenda ne bakola ate tebakolera ku sente endala bakolera ku salary eri ne babawaayo just bw'alaawenses
babongerayo bwalawensi Kenya John omugezi gw'abatasoma agambye ye neewunyiza muganda wange mukiibi wali oweredde omwana n'amalako okusoma n'ategeera obuzibu obuli mu abasawo bwe bayitamu n'ateekako n'akabuuza question mark kyagezako okutegeeza nti abasawo bayita mu buzibu bungi okola kutya okusoma ani ayita mu buzibu obwangu enkuba ebakuba mu nasale empewo ebafuuwa mu nasale yefuuwa ow'amawulire yefuuwa omusomesa lwakuba nti mmwe nti enjawulo ya myaka gino ebiri egyeyongeramu naye era obukugu bwe baba banoonya kubanga bye basoma biba bingi okusinga ku bano bye bakola ki bye balina oteeka mu mutwe sirabaasa eba nnene ekyokubiri sigambye nti tebabawa abantu bano bakyalina endagaano kwe bakolera bali mu kumenya ndagaano yaffe kwe bakolera kakati bwe baba bamenye endagaano kwe bakolera ekyaliko okujjako oyo endagaano ye yaweddeko ate endagaano yo bweggwako mu kampani gy'obadde okolera oli waddembe ogizza obujja oba obutagizza bujja bagende mawanga mangi ag'employing abasawo baddembe okufuluma bagende bakolere Kenya gye basasula ennyingi. Don't think all of us stay in your houses. You feed us, transport us, be fair. Mwe ate mwatu abatasula mu nyumba z'abasawo abatasula mu quarters ate be bali mu kukola kati be bali ku mirimu. Rosa Agambi, soldiers are paid 2 million. That is what you don't know. Ani Rose, nti ye agamba nti simanyi musirikale sente zafuna wali owuliddeyo gwe nenkubuulira sente abasirikale ze bafuna mukimanyi nti mubasinga ofuna omusaala abakuba ekituli abakwata infact abakwata mu biwundu by'eggwanga kubanga biwundu buli awagaze we babayita buli awavunze nga babaga nti gwe nanyini mufu kwata awawunya kati abasirikale betwafuula bannanyini mufu Uganda katugaye ye mufu bwe twafuula bannanyini mufu buli awagaze we wawunya buli awagaze we bayita okukwatawo awazibu be bayita okukwatawo bo ate nga mubasinga ofuna omusaala kati oyo mwami gwolaba ku TV asinga bajjena abawerera ddala okufuna omusaala abasinga kakati ndowooza oluusi ebimu tubikwate mu ngeri y'ekisajja kikulu ey'ekintu kikulu ey'okulaba nti eggwanga lyaffe ffenna eggwanga si lya Pulezidenti Museveni ne baminisita be bwe munaakaka Pulezidenti Museveni ateekeko ssente ezo zaatalina ssaawa eno kyentegeeza nti gavumenti zeetalina ssaawa eno zeetagenda kusasula myezi 6 gya muddiriŋŋanwa mu default ng'omusaala gwa myezi 4 ate ekyo kigenda kubeera waasi kigenda kuba kibi nnyo okusinga kino nze kati kankubuulire nga tumaliriza nti nze ndowooza omuntu yenna okukwata omusaala nze okumpa omusaala emiliyoni 5 nga ze basaba ng'ogenda zinsasula omwezi gumu ogwokubiri onsasula ekitundu ogwokusatu gukuleme n'ogwokuna n'ogwokutaano mbe nga nkubanja ompe emitwalo 5 ng'ogenda gansasula buli mwezi ompe emitwalo 5 ng'ogenda gansasula buli mwezi ne budgetingira okwo ne manya tikankoleko ka saving ka mitwalo 5 omwaka we gunaggwerako nga nyinawo emitwalo 6 emitereke ngule ente etandikira okwo n'omwaka oguddako ngule ey'akata akato ntandikira okwo dhani okukusuubiza miliyoni 2 ng'ogenda zimpaako mu mwaka ogenda zinsasula emyezi 4 so n'olwekyo ekyo nakyo bakitunuulire mu mbeera bwetyo kubanga tusukaawo twagala kwebaza gwatambudde naffe okuviira ddala ku Mande wiiki tugiwunzikidde wano tukusaba okusigala ng'okyatulaba ng'olaba Top TV lunaku lwakutwala okujjukiza P5 overnight egendera ddala maaso ate ne lunch hour special ekyagendera ddala maaso tugenda nno sisinkana lunaku lujja kuba lwa bbalaza naye nga Semogere Mukiibi no tumwebaza okubanga ensonga asobodde okubanga azitangaaza ng'akusigira ekifaananyi ki abasawo kye bandikoze oba oliawo ne gavumenti kye yandikoze tudduseko katono tunulaako ne mu ggwanga erya Zimbabwe tugenda kusukka wano akoma atakuumira mpeera mweraba. Top Television, your family network.
P5 and Christian Life Church family. God bless you so much. You know, I miss